sali nasif mwebale nyo kubanga mugoberera omukutu gunogwe nyini gwe muliko mwasize mutya muje bali kwaje mutusa kengalo mwebale nyo yonaje musinzira mawanga agenja uru abali mu Uganda atempresi ne bwiruwayo kakati omuwalo ono momo 19 mori naluuza avuddeyo nasomoza Dexi Katero kusana abagenda maso n'okubanga tempozi bogera bino nabiri kunjauka naye ne Dexi Katero nava n'agamba nti single life is good kwegamba obulamu obw'obwomu mbu buyitirivu era alabika tabwejjusa kububeeramu era nti musanyufu nnyo okubanga ali single mu kaseera kano. Momo 19 ebbanga litanoweza miezi ndoze etaano oba ku mwaka bagattibwa oba ne bakola nika ne Dexi Katero Sulaimani Ssebunya nga gemanya gamatuufu era bwe batyo ne bafuuka abafumbo abatukuvu wabula wayise akaseera katono nnyo ate bano ne balabika nga baafunyemu obutakkaanya okukkakkana nga baawukanye. Wabula kye sinaba kubanga nkakasa wakati wa bano oba bayawukanye officially oba bayawukanye mu bigambo ng'abangi bwe batera okubanga bakikola. Ebiseera ebisinga abantu baawukana era bagattibwa mu ssanyu na mizira na buli omu kwegayira munne munne njagala kumufumbirwa njagala omufumbirwe na buli omu kubanga ate mpozi ayagala kibeerewo naye ate mu kwawukana ebiseera ebisinga biba birala. Oli wasaba munno obufumbo nakkiriza essanyu libaawo era ne bateekateeka ne bakuŋŋaanya abantu abatonoto ne babasatu bana bataano kumi oba abiri oba ana oba ataano bonna bye babagadde ne bajja babeerawo ng'abajulizi okumanya nti kati bano bawoowe oba bagatte babeere bonna obulamu bwabwe obusigadde okujjako nga waliwo entaanya yonna. Bwe kiba kugattibwa buba bulamu bwabwe bonna busigadde, bwe kiba kuwoowebwa kale entaanya yokka yinza bawula naye nga nakyo kiba kizibu nnyo kubanga baawukana. Kakati bano baawowebwa wabula omuntu yenna mu mateeka g'okuwoowa oba mu mateeka g'obusiraamu naddala agafuga obufumbo omuntu yenna singa muba omufunye obutakkaanya musooka bugonjoola bugaana okugonjoolwa olwo ne bulabika nga butwalibwa mu bakulu ababasingako. Wabula ebintu ebyawukanya abantu biba bitono nnyo ate era nga waliwo obukwakkulizo bwe musinziirako oba bwe mulina ogoberera singa muba mwagala kwawukana. Kati momo 19 ne Dexi Katero simanyi oba baatuukiriza obukwakkulizo obwo obugobererwa mu kubanga abantu baawukana oba nga wakyaliwo gap wakati waabwe okulaba nti bakyasobola okubanga beddiramu oba okubeera bonna. Ekyo sikiinaako kumanya wabula kye mmanyi mu kaseera kano nti balina obutakkaanya wakati waabwe. Momo 19 okuvaayo n'apostinga ebintu bino ku mikutu gye egya social media nti single life is good oba oliawo akikola okugezaako okubanga ate mpozi yeekonfortinga n'okubanga akakasa ensi nti talina buzibu asobola okubeerawo yekka naye ate omuntu ayali badde nga talina buzibu asobola okubeerawo yekka tekimwetaagisa kubanga agenda maaso na kubanga akakasa ensi yayibadde abeerawo obubeezi n'atambuza bulamu bwe. Naye bulwogezaako okubanga ate mpozi okakasa ensi awukakasa ekyo ekiriwo ebiseera ebisinga nawe oba tokyekakasa kuba ntegerekese oba ng'oli muntu musiraamu n'ogezaako okakasa abantu nti oli musiraamu obusiraamu bwo naawe sooka obutunulemu. Bw'oba ng'oli muntu atali mulimba togezaako okakasa abantu nti siri mulimba ebikolwa byo n'endabikayo bye bijja okulaga nti agundi si mulimba naye kati buliwogezaako okakasa ekyo ekiriwo ebiseera ebisinga weetunulemu. So kati momo 19 yabagambye single life is good era leka ali comfortable nayo naye nga bwe nkugambye nti omuntu buliwogezaako okakasa ekyo ekiriwo n'omuntu kye yali badde yeerabirako ebiseera ebisinga kitunulemu oyinza okuba gw'okifuula kyokuba ekyo naye nga kyo si kyekyo kakati ne bwati wagambye. Naye ekikulu ekiriwo obufumbo bw'abaseebuleka nga bugaanyi bwongedde okubanga tempozi bugaana n'okwonooneka kakati bano baadde bageza okubanga tempozi bakiprovinga okubeera nti obuliawo kijja kutereera n'ekiyakanga nakyo ate kiyakanga ekigaana. Waliwo engambo ezigamba Dexi Katero ayinza okuba ayinamu olugonogono naye
sina ko kumanya na bujulizi tayinzo kuba yalingo boli yao aluteka ku mchalunu sina ko kumanya na bujulizi lewe kibaawo atena cho si kirungi kuba bachala tebachali bakuba tebachali bakubanga temples batulugunyizibwa actually tewali teka lyonna likugamba kuba mchala kubanga ne liba dini ya busilamu tekulagira kuba mchala enkuba jino kuba mu mchala obo kumbonereza ndala nnyo iranga tena na cheiza kubanga tempozi imuletera kuluma saka kati embere iyo weganga mutufu daraji iyo banga yaliwo atechiba kirungi nakamu nakatono naye nze nsabira abana babiri wabawo embere iyo nesoro kubanga tempozi baddamu kubanga bakwatagana bagende maso no bufumbo kwabwe ebirewo wabula ate singa kibate kicya asoboka bagende officially ebetalaki kubanga ekyo kye kisinga obukulu utala kwa omuntu oba nakutalaka oba waddembe okugenda gyoyagala naye n'agenda gyayagala naye ebbanga limalanga temukoze talaka obanga temwetalase mba mukyali bafumbo era buli omu abaako ekkoligo eritamukkiriza genda walala paka nga bafunye ekibaawula obanga bazeeyo mu mateeka ne bagobereza obukwakulizo nasobola okubanga baawukana mu mateeka naye ekyo kyali badde kisinga obubi ekyali badde kisinga obulungi kubanga bawuliziganya ne bateeseganya ate mpozi okuba kwetonda ne betonderegana nasobola okubanga baddamu okubanga batambuza obufumbo bwabwe nze Salina Sif mwebale kubanga mukobere.